Tisinga tegwali musayi, singa tegwali musayi, singa tegwali musayi gwa Yesu nande bulidde dabadda. O Yesu yebazibwe, O Yesu yebazibwe, Yesu yebazibwe, kubanga nande bulidde dala dala. Ani yaleete mirembe, Yesu yaleete mirembe, Yesu yaleete mirembe, ayi Yesu yaleete mirembe, Yesu yebazibwe, Yesu yebazibwe, Yesu yebazibwe, kubanga nande bulidde dala dala. Aha, abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja, mbaniriza mu kifo kino. Nkusaba bw'oba otuuse, sharinga vidiyo eno. Obeereko omuntu gw'invitinga, buli lw'osharinga wabaawo omuntu agifunye ku ewuwe. So obaako ne gwewadde notification. Nga bw'otasharinga tajja gifuna. Yeah. So bw'osharinga oba omuwadde omukisa ogujja. Njagala tuyite mu bufunze tusobole okuba nga tumalayo programu yonna tuve mu kifo kino. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 23 omwezi ogwokutaano omwaka gwa 2022. Bingi nnyo bye tulina okwogerako leero, newankubadde nga tuli mu kiyongobero, tuli mu kuziika, tuli mu masanja, tuli mu kukungubaga, naye ate era tulina okusigala nga tugenda mu maaso. Kubanga era bitubanja, eggwanga lyaffe lisigala litubanja okulinunula. So tulina okufuna obwenkanya. Ebbanga lyetumala nga tetunnaba kusituka ly'ebbanga lyetugenda okumala nga tukaaba. Ebbanga lyetugenda okumala nga twekoloobya, emiranga gigenda kweyongera. Naye singa twanguwa ne tutaasa ebirala ebigenda okwonooneka mu maaso awo. Singa twasituka 2-1, singa twasituka 12, ebyayonooneka between 2-2-10 tebyandiyonoonese. Singa twasituka 2-1, bamini 2-11, ebyonoonese okutuuka leero singa tebyayonooneka. Kati buli we tutuula waliwo ebigenda okwonooneka kati okuva kati okuyingirawo mu maaso we tulaga. Eyo ye vidiyo y'olwaleero. Tusituke tutaase ebisinga obungi. Vidiyo ya leero gamba bweti, Katonda waffe ali ready. By the way, Katonda yatulinda gamba banabana nga tebasituka. Tugenda kusoma mu Bible leero, mu Bible politics. Ogenda kuandika ekitabo kya Samwiri ekisooka esula y'17. Ojja giva ku lunyiriri olusooka ogituke ku lunyiriri olw'39. Bw'oba oyagala ojja kuyongerayo n'eri. Naye nze nkomye ku lw'39 we tugenda okusoma olwaleero. Nnyiriri nnyingi tugenda ziyitamu. Kati gwe genda olusome lunyiriri ku lunyiriri, Omwoyo Mutukuvu ajja kukusomesa otegeere nnyo okusinga ne bwe tunaakisoma wano. Bible etugamba nti Omwoyo Mutukuvu ye musomesa w'abasomesa, ajja kukusomesa ebisingawo ojja kubitegeera. Bannaffe abatambudde engendo empanvu okugenda okuziika, okugenda mu bululu, bambi Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abatukulemberere, ate nammwe mwebereremu nnyo kuba ebiseera bye tulimu si byangu. Omaze okuwandika Samwiri ekisooka essuula ya 17 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lunyiriri olw'39. Morini skin care ky'ekyokuddamu bw'oba olina ekizibu ky'olususu, tofa na lususu nga Morini waali, olususu olujja kutereera.
tuina retreats ezenja ulo, tuina yo Amsterdam, gina kuzomeza sato ogomu kaga, paka nga sato ogomu sanvu, orodo tugenda kubera n'abantu babiri bombi nga bwe mubagala, Bobi Wine njali, His Excellency chagula njali, so buli kimu kyo yagala tojja kuvira yao, ojja kukifuna. Mulimu abogeza abenja ulo, Madam Lina Jali, Madam Lina Zedriga, Nobianili Jali, Secretary General waffe Jali, banji. Nyo jebali ya bogeza benja uloja baraba wali yo okulagobu talibu mativu wali kukoti yensi yona. Buli agendo kubira yo ngenda kukuwa kopi yo mwana wa fori Museveni gwe ya repinga. Museveni ne mutabani gwe ba repingo mwana waffe uliyo mwana gwe balumba ne Kenya mamute. Na hekati ne Kenya tali yo. Ne Kenya tali yo. Buli omunja kukuwa kopi tugende tuziteka utu walage Museveni ne mutabani gwe ba repingo mwana umulenzi. Hii, bamuita Joseph, kanjo gereko limu, bamuita Joseph. Bamu repi inga. Wabu kaka fuweburi. Bio nabio nana webili wabu kaka fuweburi. Ngabare ipingo mwana waffe. So, don't miss. Muje tugende tubeereyo mu Amsterdam. Ngabiri mumu nana, abo mu Boston, Amerika mwenda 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 mwenda. Mugende mubele yonga abiri mumu nana mwezi guno, walio demonstration. Banange, buli omu kola plani, wali mu bitundu wao, kola plani ngororu naku, wakilibake ekigambo ky'ogamba mukama awo, ojja kuba tumulimbye. Haa, ojja kuba tumulimbye. Gwe mugambe ngena kuzomeza abiri mumu nana, mpulira omutwe gujja kunnuma. Omutwe gutera nnyo okunnumira wanikiwa ife waffe nga abiri mumu nana tulumwa nnyo wano mu kawompo. So kakati ate bamanyi kalichaze waffe. So nga abiri mumu nana tuba tulina okuwummula kuba wano mu kawompo wasobola okwesima ekituli. Aha, akugambe wanji nga abiri mumu nana tojja. Ojja kuba tumulimbye. Mukama yagamba Dawudi, yagamba Samweri. Genda nonzo omuntu alina omutima ng'ogwange. Ali mu nyumba ya Yese, genda omufuke kamafuta. Samweri namugamba ky'okoze kino omusajja tansaleko omutwe. Sawuli ennaku zino yagwedda luusi, Sawuli ajja kunsalako omutwe, Sawuli ajja kunzita. Sawuli namanya nti nnyina gwe nfuseeko amafuta. Mukama namugamba tokayana. Funa yawe ekirume kyende. Funa yawe enduusi oba enduusi. Funa yawe ekite. Ogende nakyo bw'ali kubuuza oli mugamba nti mbadde. Ngenze kuwayo sadaka mu maaso ga Katonda. Hey! Ekyo kyali kyekwaso tekwali kulimba. Ekyali kimu tutesi kuwayo sadaka. Kati funa ye kintu kyo prepare your boss. Olu lunaku lwa 28 alutegere nti nze okukola lunaku z'omwezi 28. Nsobola okufuna ekintu wano ne kampani eyinza okujja. So kakati nze mundike kubanga iwaka waliwo ekintu ekisobola okukyucha wano bagambe wanji. Tojja tutuletera wano muliro abantu ba wano bati omuliro nze mbamanya abantu beno batya nnyo emiliro akugambe bambi zine sente zo zitwale zikuyambeko ku olwo aha ogendo obeereyo weese omukole ekitiibwa tubeegayidde ab'omu USA kuba ate mwemwe abe USA mwe mutuzaala muli bantu balungi mu revolution eno bannange tulibajjukira aha ate era mwe wamwe tujja kukomawo ne mugwa omunaana USA tukomawo ne mugwa omunaana si bya kusaaga bino ebintu. So bannange mubeereyo mu bungi tuwese omukolo ogwo ekitiibwa ne bannayuganda bambi bategeere nti ffe newankubadde tuli bulungi naye tetwabeerabira kubanga tusobola okusalawo tugamba tubeerabire tubaveeko kuba bafu bafuwe tusobola okukisalawo ne bambi buli lwe balaba nga gye tunyogamba bannange abaana baffe tebatwerabira. Ne kabuye Boston abaddeyo, ne mama gundi Dorothy abaddeyo, ne gundi abaddeyo, banayi tebatwerabira. Tukiri agamba senga tanjogera linnya, tenga tanjogera linnya. Kanga komya awo njogeddeko gaabo. So, mujja n'okulabako ne ku pasta wa Mary Jali ajja kubeerayo ku olwo. Tulina omuzimbi, tulina omwogezi ku mikolo, tulina omukwasi wa video, omukubi w'ebifaananyi. Akwata bulungi video bw'oba olina omukolo osobola obeeyambisa. Katonda omulungi ow'ekisa n'akuwa omukisa ng'omuwadde afune ekyokulya ate naawe n'akuwa saaviisi zo z'oyagala. Mukama abampere omukisa n'obulango obwo kuba mbadde ndudde obukuba, bulenzija mbadde nzijanga obudde bungoba.
Now, nabateredde yo ekifaananyi ky'abasajja ababiri ababadde ne Ssaabasumba. Waliwo abantu abazze mu bubokisi ne bangamba naye bubiri. Kwegamba gubiro. Naye gwe Katongole yazaala kiki? Waliwo abamu mu comments abagambye, oyo omwana alimba. Kugamba mu mwatandika kulimba ono omulenzi wa boda boda wawa ne Namasuba. Kugamba gwe bagambye nti mbega. Gwe bagambye nti bambega Museveni abajja Cuba. Be yali agenda okujja Cuba bali basawo yabatubuulira. Nga tugamba ngenda kujja abanya dokita Cuba. Ono mwana kugamba bulijjo atulimba. Ono wa boda boda wawa ne Namasuba. Nkimanyi nti we Namasuba mu kifuufu. Naye gwe omumanyi. Omumanyi. Era Ssaabasumba babasajja muvu konsiyasi nkugambye oyo wa boda boda alina pisto kakati gwe wakana nkugambye oyo gwetu wa boda boda mbulino simanyi yakola embaga simanyi kuchachi ya wano era twamusondera gwe bagambye mbega ye tebamusondera nze siteeka kintu ku mukutu kye simaze kakasa bakulimba olunaku lwali lumu ani admini ya njokesa yalabu umusaji afana na bajo na teka yo post na gamba na yo bajo wacho kwa to msirikali tayi admini ya chiteka yo siteka chintu kusoso midi chistimaze kakasa yungana mugamba ni mugamba kusoka angano ujana mbuza ujatu okesa ni mugamba yo post jirekeyo tunjijayo jirekeyo kuba butwandi jijeyo mwandigambi kakati oteka yonga bujayo ni mugamba jirekeyo chitulide jirekeyo ni mwimba ndeba sena mugamba usoka na uzu kusanya kuzuka so site kachitu kumidi yache site gede chesi kakasiza nze nakula muboda bodi miaka mukaga mukampala na emiru wanutu inawo nimba mwimba nchi kugambi uyu mwala guja badena ye wa SFC kakati gwe wakana oyo wa boda boda we Namasuba nkugambya ina pisto owa boda boda pisto ya jijawa nange mumanyi gwe lutanze nagezo mute kayonge simumanyi kuba I was surprised okumula bane Ssaabasumba olalero sina security alert naye olalero sawa 11 wabaddeyo meeting njirinda kubanga Abdulaziz a notify nze na ngamba baba no konzoke nabambulira mu 7 sa mu kutesa kandi ho mutabani biki bonna namba tegedde so kakati nja kujifuna edda maybe tujajire tencha bwenebe ine bibaddemu ebyego temuloza ati nzize kuyogera ku speech ya mu 7 kuba muyabasaze nze nabadde nyino okulaba katuni zange nabadde nnyo okulaba ebikomando byange waliwo leero omuntu omwangambye naye bana mwana gwenze nkyebuuza Katonda yakukola atya okubalansinga obuyaaye n'obusumba ne Bible n'obufere mbu weyogedde akacwiri ningwe eddala kugamba gwe obuyaaye wabubalansinga otya ne Bible siri muyaaye by the way siri muyaaye siri muyaaye tebakulimba so nabadde nnyo okulaba ebikomando byange nabadde nnyo okulaba filimu kuba nnyine ekintu kye neetekerateekera ate nze nzite obudde bwange obw'okulaba ekikomando how am going to do it nnyina ekintu kye njagala okukola naye njagala okusooka nkakasiza eddala lembo yakikola atya kati tulina kuddayo eri mu prison break kati nabadde nnyina okulaba ebyo nno njendaba ebine era njagala okusaasira mwenna ababirabye buli omu yabirabye yasumagidde abalala tamanyi nabyo bayogedde temwabaddemu kyamakulu mbu ssaawa bbiri ayogera nze nga nzita obudde bwange nga ndaba ebyo seba kamwotulo Museveni takyalina kyamakulu kyayinza kutugamba ekyo nkibabuulira takyalina kintu kiyamba ggwanga olaba n'ekyo ekintu omugenzi yali tannaba kufa omugenzi ono gundi tuliko bunkenke fenneeno yasemba y'okulabikako emagere ngakitebeka mutya n'agamba bw'ati nze ngenda kufuwa naye omusajja takyalina gyatwala ggwanga ekyo kiyakyogera bye bigambo byasembayo nga tannafwa ebigambo omugenzi byasembayo nga tannafwa yagamba nagenze ninjogerako naye natula naye ninjogera naye omusajja kati mukebe mukalu takyalina kyayamba ggwanga ebyo omugenzi yabyogera namala naafwa abatamulabako fitwamulabako
kakati nze nzira wonda bebyo nga no mugenzi yakimanya atenze ntuule ku TV. Okusinzira ku video gye nakoze eggulo ey'okubateekateeka okubabuulira nti okulwanirira eggwanga lyo kya bwa Katonda. Era Katonda ayinza okubavunaanira ddala nga singa muwaayo eggwanga lyammwe balitwale. Mmwe bantu mwe kambabuulire Katonda alwana, naye Katonda alwanira mu bantu. Kino ekintu kyali kibaddewo emirundi egiwera mu byawandiikibwa ebitukuvu. Nga sinatandika vidiyo eno, laba ate mbadde ngitandise. Bw'oba ng'oli eyo ng'oli mu bitundu by'e Vietnam, ng'oli Vietnam, tulinayo muganda waffe eyafunye ekizibu e Vietnam eyo, abonaabona, alina embeera gy'ayitamu etali nnyangu. Bambi bw'oba osobola okumuyamba, inbox me ku namba eri +97433939639. Nkuwe enamba, mbakwataganya awo bambi mumuyambeko, embeera gy'alimu si nnyangu. Bamubyeko ensawo ye ng'erimu byonna, passport, everything, documents zonna, academic documents, ebbaluwa ya LC chairman oba weebuwamu oba waawa, byonna baabibbye, byonna yasigadde bw'ati nga yeemagaza. Ali awo kakati obwongo bwamujjidde nti ani ASP. Kati bannaibwe bomanyi nti bambi ng'osobola omuyamba, inbox me tulabe nga tumuyambako. Ne bw'oba toli Vietnam naye ng'osobola omuyamba, Katonda kiyamuyambyeko kimu nti mu bbaaga essimu yabadde, essimu yo yagisigazza. So bambi mikwano mwenna okwetoloola ensi yonna, ng'osobola omuyamba, inbox me nkuwe namba ye mumuyogerezeganye, tubeeko we tumuyisa. Mukama ajja bawa omukisa. Abaana ab'okuyamba tukyalina bangi, era bangi betukoleddeko, bangi abanunulwa mu bubokisi eyo. Njagala okwebaza ttiimu eyo eri e Saudi Arabia, buli we mbatuukirako ne mubeera nga murespondinga bambi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'omunna Kenya tumutandiseeko leero, bakama be mbakubidde olwabuuzizza omwana ne banzijjako ne bambulookinga. So ne nkwasa ttiimu eri e Saudi, so katumale okubibijira, bwe binaaba birina we bituuse tujja kubibaleetera wano, kati mwenna mulyoke mumuyiikire. Tulabe nga tumutaasa. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeere omukisa, katugende mu kyatuleese. Now, mbadde mbagamba waliwo olumu Katonda akola naye Katonda akolera mu bantu. Katonda akola naye Katonda akola nga omuntu w'oli, nga naawe olina ky'okoze n'okola ekikyo Katonda n'akola ekikye. Tugenda kusoma wano, waliwo olunaku lumu Isirayiri lwe yatuuka ku lutalo, nga Katonda aliredde olutalo aluggyeko akawuuwo, naye Isirayiri negaana okuggyako akawuuwo. Olutalo ne lukona, ne luwangala, ne lutwala ebbanga ng'olutalo lukonye, mpaka lwe waaliwo omuntu Dawudi lwe yajja, abasajja abamagye bonna mu Isirayiri. Kati ekyo kyekinyusi kya Bayibuli, kati nobwe nkomawo wano gundi netiwaka neevaako olwo enki video yeyo. Yesu alina olumu lwe yali agera olugero, yali tannalugera, yasooka dunnyonnyola. Yagamba bw'ati, n'abagerera olugero bwe kibagwanidde okusabanga obutakoowa. Okitegedde? Amakulu ge yasooka n'alyoka abagerera olugero. Kyawo n'abagerera olugero bwe kibagwanira okusabanga ennyo obutakoowa. Ne wabaawo omukyala nnamwandu ng'alina gwe yasoowagana naye n'amuwaabira. Omulamuzi n'amuvuvuba. Era omulamuzi oli nga bw'omulaba afaananira ddala winyi ddolo. Omulamuzi ne yefuula winyi ddolo. Naye omukazi n'alemerako n'agenda nga ewa winyi ddolo. Winyi ddolo n'agamba bw'ati, newankubadde nga sissaamu Katonda kitiibwa, era nga sina muntu yenna. Sitya muntu yenna ate sissaamu na Katonda kitiibwa. Naye lwaki ono omukazi aneesitayirira bw'ati simulamula? So Yesu yasooka kunnyonnyola n'alyoka agera olugero. Nange nsoose kubabuulira vidiyo eno olumala nnyinnyonnyole ebisigadde. Isirayiri yatuula ku lutalo yonna, olutalo ne lukona. Dawudi n'ajja, olutalo olwali lulemye ennaku 40 n'alulwanira mu ssaawa emu,
na wangula Goliasi neba musala ko mutwe neba dane waka musawo why Daudi ye yakitegera ntu wano Katonda wali Daudi ye buyatuka yawulirawo presence ya Katonda ne yenga bali Bible egamba weti nga bo batekemuka ngo mufilisuti afurumana ebanagamba twali yaliyo bonna ne badduka 40 days nga bakyali awo baplan bakera ku macha foreign hey sirabega newe ka kuri yo abayu PDF nabagobi abayu PDF nabawade suspect nabawade suspect ne muto omuntu mbuno lokuba ine kunje atenze nzije wanomba wulereze nabawade suspect bwezita kugwako wiki sibiri sika kudamu bogerako bagambe banangu mwana atatu hey. Muta muti omuntu agenda sente zabadde za government agenda sasula abantu ba government mwandi yamba debi kokoro ne mumbempi ne mumujako sente ne mugenda government neddamu ne isa sente ndala ne sasula abantu kitegeza muto mera muta nabo wadde suspect temuddamu kunyega kigambo nabo wadde suspect ne bagambe ne banekala to mwana wa fatu efulide yes nabatatu lukuse kati anti namu mtu za lukuka nange nabatatu lukuse for 2 weeks. Good 2 weeks. Nga size mkubogea. Yes. Bagambe mama. Atembele ba data andiso kuchuka. Banai mwase waji. Nga nabagama temuda mkula fujo kuba na Uganda. Wamara bayo. Yesira hili neko na norutaro ena kumakumi ya na. 40 days. Nga ne kabaka yenyini kwa hali. Kabaka Saulo. Nga ye commander in chief. Kufulonti la inikwari, wabulanga akera kumachana na abale nyiriri, sila begani, badile sa sila, sila chini, sila wake up, sila begani, tere musa, niwa damu hebyo, badile sa atua, wantu, atua, atua kanyaga, hebyo. Namara nabagamba mugene mwela kwa musajia tatusanga. Bible egamba, nekuolo lwe nyini Daudi lwe yaliwo, Daudi ngatuse wati, umusajia na jana itamu wati. Bona ne badduka ne bayingira ensisira. Daudi n'agamba wanji. Kwegambe ennaku 40 bino bye mukola wano. Ennaku 40 muli wano mudduka omusajja bakanga muyingira yagamba wati. Naye mwe. Muyinza mutyo okudduka omufirisuti atali mukomole. Atali mukomole yabaddusa. Atali mukomole abaddusa. Ifu abakomole. N'agamba nedda. Nedda. Ekyo tekisoboka. Lero nsose mu kigambo kya Katonda ngende mu video ndowooza. Kubanga ekya kino kyawandiikibwa ye politics wa leero. Wulira. Nabuuza kiki ekiri wano. Mwajja kulwana, mwajja kutuula. Mwajja kudduka misinde wano. Bible egamba bagenda ne bagabana. Eri waliyo olusozi neno waliyo olusozi. Isirayiri eri eno abafirisuti bali eri kulwananda mu Gaza. Buluwa sisinka ni ntalo zaabwe zisimbula awe Gaza awo. Na deno na gamba haya. Na gamba ate chitubo nabona. Nzize nga nchikiri dabe waffe. Na mwe mulonde yomu aje. Saulo ni yikuweka. Saulo Bible tugamba yali musajja muwanvu nyo. Nga mutendeke nyo. Nga akuba. Saulo lwadduka bonna nebadduka. Ni chitwali naku 40. Kyatwalira Daudi okujja ng'alina ku bibye kasita yabalaba nga badduka n'agamba kino ekintu tekisoboka kubeera bwe kiti kubanga bali kiwandika ne mu byafaayo nti twadduka abasajja agenda okutuuka nga beeyogezaawo banayo n'omusajja ate nonno kabaka yayongeza nti kabaka yagambye omuntu singa akuba kino ekisajja ekyo tulabye ekyo kisongamu ate osongayo omusajja ajja kulaba ng'omusongamu lwaki omusongamu naye oyo omusajja oyakkirira oyo kabaka agambye omuntu anaamukuba agenda ennyumba ya kitawo agenda giwa emirembe agenda gifuula ya mirembe paka era ejja kuyogerwako emirembe gyonna agenda gisonyiwa emisolo ekisemba yagenda kumuwa suubi we yali alina muwala we suubi n'agamba suubi omututte n'amagembe omututte nti wali n'amagembe mwali wano nti n'agamba kale kabaka Saulo yali alina n'agamba muwa muwala wange Daudi n'agamba ati kakati
Musajja mbadde neebuuza bino ebintu ngenda bitandika ntya ng'ono ali wano. Mukulu we n'amuwulira n'amugamba gwe kaana gwe kati olwotandise odduka olagawo. Ogendeyo gye bagenda okulwanira ogenda kukola yoki. Ye endiga wazireseewa. Ekyandikwa kino nkitandikidde ate gye nandisembedde kubanga ate ngenda kikomyawo eno gye kiva. Bayibuli egamba Dawudi bwe yali akkirira nga taata wa mutuma okutwala emigaati. Endiga yazirekera omusumba. Owulira ono omwana bw'alumirirwa eggwanga. Endiga yasooka n'azifunira n'omusumba agenda okuzirunda nga Dawudi taliiwo. Teyamala gazirekaawo mbu mu kiraalo nga teziridde. Haha, n'endiga yazirekera omusumba. N'agenda n'eri bw'atuuka n'eri nayo n'akwatibwako. N'agamba nedda tekisoboka ate. Okubeera wano ennaku 40 nga mudduka buddusi ng'abatalina Katonda. In fact ye yasooka okwogera ku kigambo. N'agamba. Ne bagamba ne wamma tetwaze kulwana luno olutalo si lwaffe lwa Katonda. N'abagamba nga tulina Katonda omulamu ateka kati ffe tudduke. Ebigambo ne babitwala ewa Sawulo. Sawulo omanya abo abeera ayina bamugandinze tomutuukako. Ne bamugamba ne waliwo akalenzi akazze kagambye bwe kati. Babuuza akalenzi nti mukaleete. Akalenzi ne bakaleeta. Bwe bakaleeta n'akabuuza gw'ogambye ki? N'amubuuza mwajje wano naku 40 mukola ki? Omusajja ali wano abasomoza mudduka. Mudduka kwegamba. Kwegamba kakati kiki ekyabaleeta nga Katonda waffe waali. Namubuuza gwe Katonda oyogedde naye waali ddala okakasa waali. Gukakasa waali. Namugamba oke. Bw'oba ogamba nti taliiwo nze leka nzikirire. Nze leka ŋŋende. Namugamba naye gwe oli kalenzi bulenzi. Nsoma Bayibuli. Oli kalenzi. Kati gwe akalenzi. Ng'era bye batugamba. Yamugamba oli omusajja yazaalibwa nga mulwanyi. Yalwanye Muzambiki. Omusajja yalwana entalo yalwana Muzambiki. Omusajja yasala abantu be Muzambiki wano n'abamalawo. Naye gwe n'osobola okulwa n'omusajja omusajja yalwana Dar es Salaam wano Nyerere n'akkiriza naye bannange. Mutabani wa Kalekyeza akyanga ekiso. Namubuuza kati gwe akalenzi obulenzi. Uluyu maneji. Uluyu. Omunigeria ye yamubuuza uluyu maneji. Omwana namugamba ne gwe ng'oli kalenzi bulenzi oyina ki? Okozeewo ki kye tusobola okuyimirirako? Namugamba Kabaka, gwe tunyuma. Nze. Kakati nga empologoma lwe yajja okukwata endiga ya taata nagigoberera. Nenjigijjamu. Nenjigijjako. N'eddubu naliggyako endiga. N'enzigya endiga mu njala z'eddubu. Eddubu mu luzungu baluyita batya dia. Oba dia. Nagamba naliggyamu. Najjamu endiga ne ntambula ne ngenda n'endiga yange. Naye kasita kaatanda empologoma n'engoberera ne ngikwata mu kirevu. Ne ngikwata mu kirevu ne ngitaagula ne ngitta. Sawulo n'amubuuza eyo firimu kijje walaba. N'amugamba musajja si firimu ate nali siroota. Ne ngitaagula ne ngiteeka wali. Era n'abewaka n'abatwalayo ne balaba omulambo. Ngezaako okunnyonnyola ebimu byonna tosangewo mbadde nnyonnyola. Wulira, namugamba okakasa watta empologoma. Okakasa. N'eddubu. Kati ky'ogamba osobola okukkirira eyo wansi mwana gwe. Ti nsobola. Kubanga tesikirirayo ku lwange. Katonda wali ali wano alina mu ennaku 40 muli wano mutudde. Namugamba, naye kale. Naye ekikulu bw'oba ogenda. Genda n'ebintu bino omusajja ajja kufumita effumu ku mutwe. Sijja kukukulira omusajja. Bayibuli ekunnyonnyolawo nti omusajja yali ayina olunyago. Yali ayina ekyambalo ekimusimanyi nga kizito wa kilo 5. Goliyasi ng'ekyambalo kizito wa kilo nga ayina engabo bagimukwatira. Effumu lirina olunyago kilo 10. Kwegamba effumu lye omuti ogundi ogwaliwanga nga osobola okusalamu buliti. Osobola okusalamu buliti 6x2. Zirizi mukaga ku mekezo. Buliti zirize nnyini ziri. Namwambaza ebyokulwanyisa bye. Dawudi. Ne bamwambaza ebya Sawulo. Bagenda omuteekako ekikofiira nga yenakkirira bukkirizibwa ati alinga yeetisse ekidomola. Nakkira ne bagamba ekintu kimmenya. N'agamba Sawulo munzigyeko ebintu byammwe nammwe. Kuba kati sisobola kutambula. Ebintu byammwe bino
mumutima yebuuza ndo nabuza ebintu byamwe bino bwe biba bikola ennaku 40 mubadde mukola chinga mubirina mubadde mukola chinga mubirina mubadde mukola chi nagamba nze munzije ke bintu byamwe ne bamujja ke bintu byabwe nabagamba nze nzikiridde nabagamba mukalike mukalike gakagwe mukalike kagende bwe bana akaze emisinde doka nategera tuyo musajja tasaga nikakira wansi mu kiwongo Bible egamba bweti mbwe musajja namagama go kunonya janga tamulaba akalenzi kakirira nakamagama gabwa tinza ngaba mugamba tulese uyo musajja tukulete de kale nawe musajja namagama gabwati namagama gabwati ngatalaba nakamba bagambi balese balese eki sebo nga muntu mulamba ali mu kutambula alumba Goliasi n'agamba kwegamba mu Isirayiri abasajja baggwayo abasajja baggwayo mu Isirayiri Bible yegamba ne kabakamala kabakamala kekiwonvu ne alonda amayinja ne kadduka kati agenda okulaba nga alengera akantu wali nabuza kiki yono gwe balese oba namuuza gwe mulenzi kiki kyononye kakati ate kwegamba Isirayiri egeza okulaba nga gwe gwaliyo Namugamba bwati kale kati gwe kana gwe kengendo okuwe ensolo ezomu ezo ennyonyi z'omubbanga n'ensolo z'ensi zikulya obunyama he kakati ononye eki Daudi namugamba kale naye nange nzize kukulumba mulinnya lya Katonda omulamu gw'osomoozezza ate olwayogera ekyo ne kadduka Bible gamba ne kakwata mu nsawo ne kasika kayina n'omuggo kayina envumulo yako ne kakwata ejjinja ne kateekayo naye wulira ekyewunyisa okumanya Katonda yaliwo batunuuliganye bwe bati bwe bati nga bwe mbatunuulidde namwe bwe muntunuulidde nekamukuba ejjinja nekasindika envuumuulo ejjinja ne ligenda ne limukuba mu kyenyi wulira n'agwa nga yeevuunise Katonda yali kati kitegeeza eyakuba Goliasi yali mabega Kubanga jinja bwe lyandi mukubye ejinja eryamuyingira mu mutwe bwe lyandi mukubye yandigudde bwati nedda omuntu eyamukuba yali mu mugongo ye yaliwo yaliwo naye nga tewali atandika kintu kino kati gwe mbuulira omuntu akukuba ate ngumi ey'omukyenyi ate n'ogwanga weevuunise n'ogwanga weevuunise n'ate gyendi ate nga nze akukubye ndi eno tolabanga abeera kukubya abeera nkoto eyakuba Goliasi yali nkoto yali nkoto Katonda yali ayagalayo simbo ey'obuliwo naye Sawulo naku 40 nga tewali waalumba naku 40 waliwo ekyawandiikibwa kiri mu Petero ekisoke essuula mmeka waliwo ekyawandiikibwa kiri mu Petero Petero ekisooka essuula nja kukiraba wano mangu mu mulindeko Kirimu Petero ekisooka essuula 3 olunyiriri lwa 8. Petero ekisooka essuula 3 olunyiriri lwa 8 kigamba bwe kiti. Olunaku olumu mu maaso ga Katonda lusobola okwenkanankana emyaka 10. N'emyaka 10 gibeera olunaku lumu. Kugamba Bibiya Katonda bizibu. Ennaku 40 gisobola okubeera emyaka 40. Hey! Basobolera ddala okubanga mu kibalo kino ekyomu Petero nga bamala waawe emyaka 40 Uganda mulimu 36 mu buzaayina Bible and politics paka bananga abantu baali batyo omusajja oyo Museveni nga bamuwana amagezi mbuno ye mugezi abaffe Ulira Wateekwa okubeerawo omuntu atandika ekintu Katonda yalinda ennaku 40 nga mu Isirayiri yonna mulemeddwa okubaako omuntu atandika Katonda yeerage Batugamba nga Museveni mugezi Museveni mugezi. Haha. Museveni mulwanyi.
Museveni murungi. Banenga Museveni kugamba neyaita ne Sabalwani. Neyaita ko ne Sekabaka. Takama nze ndi Sekabaka. Nga yamanyi okunganya group ovu Kabaka, ovu bakabakazi. Then noja mumu na vera Sekabaka. Ne bamugamba kati chitegeza wafua. Nagamba mbadde nsaga. Hawu mbadde nsaga sinze Sekabaka. Omenyi yayagala birungi byokka. Yayagala birungi byokka. Yee. Kasita bakola ya kalungi nga agamba nze luli nakola bwenti kasita bijje bibinga njira gamba kwe gamba abayo PDF mwe mukoze fujeryo UPDF bwe bakona mchekoze kirungi nga agamba yes nze jeno wa NRA stroke UPDF echo nze nakikoze moddamu ne munyoma nyoma bwe bakola yo chibi echo UPDF ekikoze nga individual. Sinze. Ya tuwala birungi byokka. Nkugambye yu Museveni olumu bamulaga konga akuba matatu neva zukurube. Neyenga ye mukadize. Alina bazukuru. Neyenga ya inembwa. Nga inembwa nya. Alina master nya. Alina nechisanvu. Museveni nga yabina. Nga kazukuru kakato. Kaina chu. Kaina ke. Zikezo nanga ziri wakana akato. Museveni aina ebisanvu. Aina ebisanvu kyayagala kyakasazisa. Aina embwa zonna. Ye taina amuke taina amuchu. Awe nakiririza nti Museveni ye muntu mulala. Ye mulala. Bwabane kazukuru ke takke nkugambe waliwo olumu lwobeera ngozanyazanya n'obwana n'obulekane bukuteeba yeggoro. Museveni takkiriza buli kagoba ke bakyanganga nga yakalya. Ke bakyanganga obi embwa yaziyisanga wa n'obwana tebumanyi. Uyo ye Museveni. Na ye mwa mwulire. Sawulo yali tachimanyi nti lunorutalo Katonda mwali. Ena kumakumi yana ni Katonda alia wali nzabuza. Na iba nabana bote mamanyi yo. Nti nange wendi. Nga ye Katonda alinze. Bano bafurumeno. Katonda afurume mabega siku ranga Golia saduka. Bali tebachimanyi. Tuwalite tuchimanyi nti Museveni murogo. Nga neba serwada bachimanyi bachisirikide. Chogamba sirwada yali tachimanyi nti Museveni murogo. Nga bakisirikide sebo. Lwaki abawebi sente. Mweno video nazze kubagamba. Olutalo lwetutidde ebbanga lya myaka 40. Si lwaffe. Katonda ayagala tuluyingire mu buyingizi. Agenda bo muntu agenda kuva nkoto. Mbabulira oyo Museveni. Abasajja abatanzania bajje Uganda bwe bamala okuchagua gundi barak season na amini ze yali alina bagamba amini yadduse eki amini abadde alina emundu ekika kino kuba kati amini bwaba alina zine emundu ate kati yadduse eki nga amini ebyombo byalina bisinga Tanzania kubanga okumukuba bakungana komesa. Simanyi Tanzania ani abo ababa West Africa abanyi bonna ne begata zimuzambiki simanyi Malawi simanyi ani bonna bamala kwegata ebendo bende eryo okujjo musigu okulola nebagenda okutuka nga ayina ebyuma bye baali tebalina nebagamba omusajja ono adduse eki amini adduse eki nga tebakikkiriza mmwe bannanga oyo omusajja Museveni atutya mumanyi ki Museveni yanze okuyogerako eri eggwanga ku by'emiwendo gy'ebintu. Yamaze kuleta kato. Kato na jana ayita bwati. Abantu ne bamuyigino walinga. Nkugambye kato. Ojo kwata amata agocha. Owe kapusa amata agocha. Kakapa. Kasoka nekateka mwa kagaluni. Nekagamba. Chuke bintu byocha. Katata mpadi bintu byocha na hii. Nekadamu neka. Mama nyamu. Era bicha yocha. Oyo. Oyo besije testa ya Museveni. Walola vyeko wa masanyalaze nga jira kinyika. Ayingiza ya ka testa na ukula mwati. Ayingiza yeri eno nekaka. Mama kwe gali wanawe gali. Wanawe gali gajia kunyonka. Na uwe gali. Katatega avuli dewa. Nadamu na sonse kawara. Ya uwe gali. Ogo gwe muli mugwa besije. Mwebali ukuzira besije. Mborale roba muli engeza angi jengichi domula chari takumi. Besije mumukole bye mwetaaga ate besije wanuwola gogenda kuswala nkubulide ebintu byokka byeweko zo olwaliru ate kati nabadde takumanya kutegedde kuba kati na wini bya nyuma akitegedde
wini byanyumya ndowooza naye bulijjo alowooza muno oli mulwanirizi wadde mbagambye naye nedda poliisi ne bba wange balina kye babala mwe mutulimba mutya besijja ali eno mbuna atulwanirira naye eri eggulu eggulu obo yamuli ati agamba wakiritukawo wa NRM agambye mbuno NUP ffe twatoolanya mbuno ffe twatoolanya era okukawa owa NUP bakawo wa NRM omukulu wa FDC ali eri ali mu alliance ne NRM kyeyamaani wa FDC mu Uganda owe kiswalo na bosa sebugo yoyo nangu yo mukazi yafua oba wali ali mu government ya Museveni awereza besije ali mu kutulwanirira bane olwaliro besije yekoze ebintu bes ate kasula bako lubega mukaku gwe kasula bange ekintu kirimu lubega mukaku dduka lubega mukaku mbu alina lubega mukaku alwanira mu koti alwana asibye tayi Nimwe mutulaba kugamba bomutulaba kama tu mutuita kapa. Bomutulaba kama tu mutunyoma. Ate muvao ate yeti chalumbuye taina matuka kati chiche mwagala abayino baba taina. Tichalumbuye gamba mwamuvuma. Na amatu ne gasenguka yeye nyini yeye yachogera yagamba banaye muvuma mbono sina matu. Na yenze ebintu byempulide ku kye munkoze. Yensonga lwaki yagakweke eno bwati nagamba leka gabere mpulireko bitono mpulireko bitono buli avuma kuye kwatuukira kiki anti atutokosa ne bananga akabateera mukamuwulira Museveni gwemwa twalina ngambo mukambo ennyo bwawulira ku kigambo lumbuji bwawulira ku kigambo lumbuji Omusimbi gwatadde mu lumbuye gusinga gwatadde mu Ministry of Education bukyanga ajja natandika okukulembera Uganda. Omusimbi gwatadde mu kuzza lumbuye naye lumbuye oba alina mulandira gufaanana gutya yasimba emirandira n'anywera. Sente Museveni zamwononeddemu zisinga zaatadde mu Ministry of Education bukyanga ajja buli mwana owa primary amusasulira siringi kasanvu naye zaatadde mu kuzza lumbuye ateera n'amulema. Wulira olwalero njagala mbabulire mu video y'olwalero nzize nga size kusaga buli muntu ng'omanyi nti woyina kye wakola mu kuleeta Museveni situka buli muntu omanyi nti woyina kye wakola mu kuleeta Museveni yesawo osituke obeeko ky'okola mu kumuggyawo ekyo kyo njagala okuyisa wano nga gavumenti ya Buganda Katikkiro nkusaba ose ekintu kino okitwale otugambire owekitiibwa ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda asiime Kabaka amala kusiima Ssaabasajja Kabaka asiime ajja tuyambe nga bwe yatambula najja n'agamba omusajja mumuwagire addemu atambula ajja tugambe akasajja kagende okumanya nti kati tuvudde wali embwa weeyotera ne tugenda gonja gwakalira buli alina kye yakola kukumuleeta twagala tukulabe ng'olina ky'okola mu kumuggyawo njagala Ssaabasajja Kabaka asiime ajja tuyambe tetumanyi oba naye anyigirizibwa ekyo tetukimanyi bw'aba anyigirizibwa tubuulire bw'aba tanyigirizibwa ffe baakulembera tunyigirizibwa nga bwe yakikola mu kukaleeta akasajja olutalo lwali lukalemye najje ne kamuleeta n'agamba bannange nze ndi emabega Buganda n'egamba okay Ssaabasajja Kabaka bw'aba ayogedde ate kati kiki n'abazeeyi ne bavaayo n'abavubuka buli muntu nakwata kyakutte akasajja ne kasooka kanyumirwa olutalo nga lutalo ko kanyumirwa Ssaabasajja Kabaka n'agenda mu kisaka n'agenda mu nsiko n'akola buli ekisoboka abataka bonna ne bakuŋŋaana ne bagamba tulina okujja wano obote bw'oba omanyi olina kye wakola kukuleeta Museveni situkiramu gwe bw'oba tonyigirizibwa ffe tunyigirizibwa ate era nekuli ffe twali tunyigirizibwa kakati era tunyigirizibwa bw'oba afande katongole kati wano wayingiriddewo wano wayingiriddewo bw'oba omanyi ng'olina kye wakola mu kumuleeta jangu okikole mu kumuggyawo kubanga kati bulijjo mulowooza tusaaga kati ngenze ku ekereziya katolika mukyakoze naye temunnaba kukola
mwa mukyali dinza mukukola mukumujjawo naye temunnabaako ku kye mwakoze okusinzira ku kye mwakola nga mumuleeta temunnabaako kye mwakoze mukumujjawo kubanga juzi Museveni yatugamba bwati ekkololo Museveni yatugamba juzi ekkololo mtino seka Museveni juzi yatugamba ekkololo nti yasisinkana Sipuriano Kizito Lwanga nga kayekera kato mbumu nsiko kali kayekera kato Saba sumba twagala kukulaba ku front line kubanga luli mwatugamba bwe muti mwatugamba nti kali dinali nsubuga yali mu lutalo wakati era na contributinga ne mu byokulya na bawe kiralo kyente famu yente si kiralo famu naba wo rusuku nabagamba buli lwe mugira nga muyitayo buli lwe mugira nga muyitayo ali mu kifo kya kalidinali oli situka kati tuzeyo kati twagala tulabe mwe kwegamba you are enjoying for us we are suffering you are enjoying that's why you are seated Museveni yatugamba bafaza bonna abaliko bwe bali bwe yali ali mu nsiko bali bayekera awenewunyiza Sipuriano Kizito Lwanga sebo muyekera mulamba ningamba kiki kino ekereziya musituke ekkanisa ya Uganda luumu omukubesa si mu mutwe luumu okumutta luumu yali akolagana n'abayekera abaali e Tanzania ekkanisa wa participatinga kakati mutubuliro bakati mmunyumirwa nga mwatuleka ffe tufwe mwene munyumirwa ekkanisa ya Uganda musituke bakali kyo leaders mwe mwaleeta Museveni musitukire mukati Ssaabasajja Kabaka yekasiime oyo nyo yasoka kusiima temugamba mbuno nayogedde bubi bino ebintu byenjogera mbimanyi Ssaabasajja Kabaka siima otubuulire otugambe bannaye ngenda kujja naye nze mbadde nnyumirwa nze mbadde ndi mu mbeera nnungi naye olw'okuba mmwe benkulembera mulumizibwa nange nzize oba otugambe nange akasajja kannyiga dda kakati naye mwe bannaye mulowooza senga Ssaabasajja Kabaka ayogera ekintu kiki ekibeerawo omuntu alina ennamba ya Ssaabasajja Kabaka muwe akantu kano mbuuza senga Ssaabasajja Kabaka ajja n'ayogera n'agamba bannange kino ekintu nange kinsusseeko bwe kiba tekimususeeko n'agamba ne nze mbadde sirina nnyo buzibu naye olw'okuba mmwe benkulembera waliwo olumu lw'otuuka wakanga newankubadde ggwe taata si kyewandyagadde naye nga abaana ki maama abaana kikyo kyebagize taata yali mukambwe naye ng'olumu tumusalako netugamba nudda ssebo kituufu nnyo emundu yo mu nnyumba naye kakati tuganye kino kituganye n'agamba kalibwe mba muganye kati naye nga naye lwatugwako okutusaasaanya osanga maama abaana ffenna Nina twekwese kiki omusajja yakaayi ninga naffe olumu bwe tumufunako bwe tuti nawe wiire kakati nawe wiire bw'otyo bw'okoze kale katulabe ningamba obati nze ensala enzire eno naye ningamba kansiri ne maama kati twagala okula buli muntu ng'olina kye wakwata buli institution yonna UPDF wano namwe era muzeemu nno muyingiramu ate nga nabadde mbe nga mbeesonyiye buli muntu ng'olina kye wakola mu kuleeta Museveni situkobeereko ky'okola mu kumuggyako kuba kakati njagala mumbuulire Uganda wano weeri weyina okubeera era ani yatoolayo abatono baavujjirira omusimbi era abasirise musirise lwakuba mmwe abavujjirira omusimbi mwe munyumirwa ffe tubonaabona era mmwe emirandira egikutte Museveni kati mmwe kambabuulire mmwe bannayuganda wano we tulaga tuteekwa okusituka okubaako kye tukola kubanga Katonda waffe ali nkoto Dawudi yakuba omusajja ejjinja mu mutwe mu kyenyi omusajja n'agwa nga yeevuunise ekyo osobola okukirowoozaako nolaba ati yali awo kagamba omusajja ate omukuba otya oyino ate neye ate n'agwa nga atunudde eno gye bamukubidde eyamukuba yava nkoto Dawudi yekka ye yakimanya nti wano waliwo omuntu ali enkoto agenda okunnyambako
Waliwo omuntu ali enkota agenda okunnyambako. Bannayuganda tusituke tukole kitu kino. Ebbanga lye tumala nga tuwangaza olutalo luno. Waliwo bannaffe abaafa oba abafudde ne bana abafudde nga Museveni senga yavaako tebandifudde. Nyaka irima senga wali. Museveni senga yavaako before 2011 nyaka irima senga wali. Senga yavaako before 2016 senga nobo mayombo wali. Senga kazini wali. Senga webali. Senga abayisiramu webali. Senta mu senga wali. Muwa ya senga wali. Yani senga webali. Bona senga webali. Sheikh Chiria senga wali. Bahiga senga wali. Bona Museveni abasse. Eje miranga wawe ya. Kake banga le mumaranga mukaba. Wali ya abali kurukalala kati. Wali wabali kurukalala kati. Waluwa kandidenti bokubera bamulekwa. Waluwa kandidenti bokubera bannamwandu. Bali kuli siti. Kati ngebanga le tumalanga fetu yi. Tuli mchiwa, tuli kulusozi. Tule medua kofeno kulumbo musajja. Ebanga fetu liyonge deyo. Nilifuke de miaka makumi ana. Ngate Katonda waffe wali. Nge Katonda waffe wali. Mwebye muti okola. Museveni vya akola. Nabera muntebe. Hei. Museveni okukusala tichimuruma. Tichimujira. Okuba salamu ina musavu munana mwenda kumi na batano. Tichimuli na mwe. Wawla gotio kukwata kwa mwomu sare. He, gotio kukwata. He, ya temonai. Museveni tayinza kubera Kampala. Na amanyanti ebuwama. Rashidi. Chechizibu chebuwama. Chiamani webuwama mwogira konyo. Bamu kwa tani. Chogamba SFC ya gendo kujo mchi mebuwama. Ani ya mulagi. Ani ya bagama tu wano wali uo Rashidi. Ani ya balagirida. Kakati emirandi na jikati kututandikira naffe kati awe tubatulaga bye muti okukola yebi akola era bye muti eiza tukirize tukabe wewe tusirike nenkya wewe kiramujanye tubera abaddu n'abaana b'abaana baffe babera abaddu b'abaana baabwe ekyo lwabwogo yakyogera lwabwogo yagamba tugenda bafuga. Abaffe bagenda kuba ba prince and princess. Bano bajja kukola emirimu emichafu nga bo bakulanga abaffe balya. Yakyogera awo wetulaga. Kati tukirize tukole na bendagaano nti ffe tujja basi zange enku tujja bokeranga amanda tujja bafumbira bo balye bwe bali mara okulya bwe batulekerawo naffe tulye. Ekyo tukimale. Tumanya nti kakati ekyo kya tugenda okukola era tukiberemu nga tukakanye nga tumanyi n'ebimunyiiza tugambe ebyo ebintu tetubikola musajja ajja kunyiiga. Bwe tuba nga tumanyi nti ensi yaffe tusituke tukole kyonna ekisoboka tununule eggwanga lyaffe Katonda wali naye okukkirira mu kiwonvu okukola ekintu ky'ekintu ekibuzeewo. Hey, Dawudi yamugamba gwe musajja. Tula bango nonya umaga magatunda ba. Hey, oruwa lero omutwe nsula na guo. Omutwe nsula na guo. Kuliyasi na abuza na ye. Unumana vya yugela vitigira. Gwa gambo kuja kumutwa mumanyi. Bandange kamuja kumutwe. Nika kukwata nika damu nika waramporu suzi nika kutuwa lila Israeli. Hey, Israeli kinukula ngo mulenza akumye uno umutwe. Ngo mulenza akumye uno guo. Kati nendo kankubulirira embiro kisaine kirire kiwonvu n'erinyuru lusozi nebagoba neba defeating lwansonga emu Dawudi yakirire kiwonvu nebaza Katonda ku lw'okujja kwa His Excellency Kyagulanyi kutulaze ebintu bingi bitwali tetumanyi era bonna bebuza kakati bane banabana bavaawa waliwo omwana omulala jja. Bandango yomwana mumwagire nola yosa wa 12 alabika kwali ku page ya teacher Rumbuye bwo maragenda yomulabe wali omwana omuwalu omulala azze habana baliyo nese babana nabagambi nembagamba tusoke tugeze ku wanabi abana nga bagamba leti mundu nangamba be mundu zange nzijeyo abe mundu nzireke mundu kasoke nzireke hey. Masteri South Africa nkutumide sebo. Masteri nkutumide. Kwa gamba wano ya metu ya gamba na gamba na yu batu jeje chintu tulabe oba. Oba chisoboka.
Abana bagamba zireti. Ne mbagamba musoke mukolera yivu tusoke tulabe. Musoke mukole mu live zino tusoke tulabe. Bwe tuva kuzira yivu zino nga tumaze okubulira abantu. Aha. Kati omu ajja kubulukira eno mabulukira eno tulabe kiki ekiddako. Abaana bakambwe ate nno abaana abawala be basinze okambuwala. Abaana bakambuwadde nnyo. Twagala tukkirire mu kiwonvu. Naye buli muntu alina kye wakola nga Museveni ajja. Ne bw'oba wawaayo katogo situka era oliyita akatogo. Situka oliyita akatogo. Buganda government. Abatongole mwe mwakunganyanga emmere. Abataka mwe mwatambuzanga information. Abakulu b'ebika mwe mwawangayo abaana. Okujoyininga amagye. Hey! Ewaffe waliwo omusajja bali bamuyita tulabiddawo omusajja bali bamuyita tulabiddawo ye yanona taata. Ye yanona taata wakabe ye yakulemberanga aba basajja ku kyalo. Mujjukira bajja wake ewaffe essaawa zaalinga 2-3 ez'ekiro. Abantu nga bangi ne bayika oli. Ne ngamba ate kati tulagawa ne taata. Kulunga ntambula naye. Kozi ate kati tulagawa nga tuli bangi tulagawa. Taata n'angamba gusigala ngenda kuletera sweeti. Ne mugamba nedda. Lwaki nange sigala? Nanga gusigala. Ngenda kuletera sweeti wa mzee Juma. Kwanza kale. Na mulinda nga mmulabako. Tulabiddawo ye yamutwala. Kati musituke muddemu mukunga abantu nga bwe mwakunganga. Nga bwe mwakunganga. Bwe kiba si kyekyo tutegeere nti nammwe mwegasse n'omulabe wa Uganda. Leero lwe tugenda okutegeera kwegamba ne Buganda eyambye ku Museveni okukyunya Abaganda. Tukimanye kwegamba ne kanisa eyambye ku Mucwezi okutta abakkiriza. Kwegamba ne Sirwadda ayambye ku Bacwezi okutta ba born again Christians. Kwegamba ne Mubajje yegasse n'Abacwezi okutta Abaisiraamu. Ekyo tukimanye kati awo tutegeere nti atalina mukamwana ye kamwani. Abaganda si bwe bagamba atalina mukamwana ye kamwana yekka. Gwe gwabeera mu maka nga ate gwe gwazaala omusajja ate nga gwe mukyala we gwe mukamwana gwe mukyala. Kuba kati era kakati nze munnange siina maama. Kakati era bw'oba ojja jjangu ng'okimanyi tulina mukamwana. Ojja nga byonna yiggwe. Gwe maama wange ate gwe byonna. Atalina mukamwana ye kamwana. Abaganda si bwe bagamba. Kati tusooke tukitegeere tumanye nti kati bwe babanga bagaanye okujja. Tusooke twokye amakanisa go tugaggyewo. Kubanga tugazudde gakolagana ne Museveni. Tukwate namirembe tumwokye. Bangambye waliwo omuntu angambye waliwo omuntu omu gwe yali naye n'agamba. Oyo omwana mukwano gwange nno nga yanyumya. Yagambye oyo omwana. Kankireke ekyo kankireke. Wulira tukwate amakanisa tugookye. Fenna tukanya lumu kati fe tetukyalinako omusiraamu tetukyalinako omulokole tetukyalinako omuprotestante tuli banna Uganda. Tugende twokye Old Kampala. Tugende twokye Namirembe. Tugende twokye Lubaga. Ebyo byo bisooke biveewo. Bisoke biveewo nga tekyali kusaba. Kati twagala ku disorganizinga channel zono omusajja zaayisaamu emirandira gye kati gye twokya. Olubiri tujja ddulekawo ddo, tujja ddulekawo temugamba nti n'omwana yagala olubiri. Esiraba omuntu mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka tasobola tuvaamu. Oyo yajja kusiima jjo ku saidi yaffe. Naye bano abayaaye bano bo tubookye. Mbabuulira. Guno omulembe gwakaaye abaana bakutte MPO waabwe gwe bakawa akalulu nga bamunoonyeza akalulu ne bamuwa ne ssente ne bamukuumira akalulu ne bamuvuga ne bamutwala n'alayira yakutte akazindalo ne bamugamba vaayo. Kati bwe tuba tusobola okukikola our own oba tusobola okukikola our own the one and only Bashir Mbazira Kazibwe. Namuwolereza naye bannange nakoma mundike. Omwana omu yakoze post n'agamba bw'ati. His Excellency, tusonyiwe ffe abeekawempe tetwamanya. Tetwamanya kulunda oyo musajja. Kati bannaye Bashir Mbazira munnange. Wano nange binnemye. Kakati naffe tutandikire ku structures ze ne Museveni yagenda okuwangula obote ya disorganizing structures obote zonna ngo obote ne bwaweereza information tekyatuuka
Hey, ala basajja waliwo akasajja kamwa kabadde na mugongo kagambe begati ate abanyankole bebategeka ate president waffe ate era naye munyankole ne kasajja gwe kasajja gwe Museveni munyankole okakasa Museveni munyankole konna keyogeza kubanga kaloro ku waliwo musajja omwo mugezi yabadde awe mabega wa kakasajja nyakozebwa ate tufudde banna kasajja ayingidde mu Museveni agamba ha okulamaga kufudde omusajja yakitegedde omunene omuwanvu genda yolabe alinga oli omuwale yawuliranga nga nabanja agamba kibi nnyo Uganda tufiiriddwa twala omukisa guno nze abika owookubiri Museveni yamaze dda okubika nze nziramu okubika olanyafudde afiiridde siato UK omuwala n'agamba maama nyabo tufudde oyo omuwala nga bwe yakola n'omusajja bwe yakoze omusajja yagambye maama biyingiddemu Museveni okulabaga kufudde mbu kaloro okulutu yategeka kaloro okulutu banange kaloro okulutu yabba amagi ate kasobba amagi towuna bubbi amagi amatooke amata spice dena bye yaleeta ebya covid kaloro okulutu nere ruhaka na rugunda be babitwala babitika kukabangali ba nkugambe we bali babitadde mu stowa babitika ono natwalako ono natwalako ne bavuga ne bejovana kakati mbuna atege kana mugongo karoro okulutu oyo mukazimu b amatoke gaba nakawere paka karoro okulutu woli kwate toke noli vuga namata namaji no bivuga no bitwale wanga ye mama ebeni no mujja mukubanga yali nakawere kisere ekyo boli bimuwa njabava ko gwe ne lugunda buli omwagende yo lulwe e weekend ogenda yo edda ko lugunda agende yo njabava ko mujja kuleta amatoke ga spice Diana. Akakazi kamusubira mune kagamba. Karoza ni kagamba mazima dala nzenze na mpeba na Uganda akawunga. Nze mpeba na Uganda akawunga. Nze spice? No. Na ateka kebintu. Dala. Motoka nejayo na yonange. Kola kwe titegwa. Nge echinja bachirinya mpola. Natusa amatoke. Karoro ukurutu. Ne Rugunda oba Museveni kiyava abajjako mwenna Rugunda uwe yayita Museveni ne Museveni amatoke yali agaswamye baga mubako ne Museveni baga mubako n'anyiiga ku luno Rugunda teyakomawo oba ne kalolo okulutu teyakoma anti omanya alina kigavumenti w'ekiti kinene kiringa entumu ya kasasiro alina kigavumenti kiveno n'eri kituutidde wulira mwe banayuganda kambabulire olunaku lumu bw'obikkula ekitabo ky'okuva esura 3 genda osome awolunyi Burning Bush ani Moses yakola statement n'agamba bw'ati ekisaka kyaka tekisirira kwegamba ekisaka kyaka ate tekisirira aha kati leka nekoloobyeri Katonda n'awulira kigambo kwekoloobya n'amubuuza Musa abaana bakaaba abaana bafuwa gogenda kwekolobya wekolobya ono kicho yagala okulaba mu kwekolobya bwe wekolobya tunatuuka ddi abana amaziga gaabwe gatuuse wendi amaziga gaabwe gali nnyene gatuuka sebo oli mu kwekolobya kale jamu engatto bwoba oli mu kwekolobya jamu engatto kuba n'ekifo kyoyimiridde mu kitukuvu ate osembere wano kyangu bw'oti direct lwaki mwekolobya Musa yagamba ekisaka kyaka tekisirira kinani yali akirabye kirabye kanze ndabo obubi kanekoloobye bannayuganda lwaki mwekoloobye okuva 2-1 paka kati mwekoloobya mwagala mwekoloobya kukola ki mwekoloobya lwaki ekisaka kitufu mukirabye kyaka naye tekisirira naye kati mwekoloobya ki era namugamba buyajja mwenga tunamugamba kakati tambula kirira kuba emirango egiri emisiri sigirabangako bwikyangambaawo kiriro emisiri va mu byokwekoloobya ebbanga lye yali maze nga yeekoloobya ng'eri Isirayiri eggwaawo n'amugamba oluyingiza ente kati kirira oba ozireka zireke kirira ogende kubanga abaana bakaaba wabula mwe bannayuganda mukyali mu kwekoloobya sebe eriyo n'abeeteekateekera akalulu 2026 beekoloobya bekoro mwe kambabulira ekiseera ekyokulabisa kiweddeko Museveni tumulabisizza nayo yennyini yemanyi nti mubi ekyo kimanyi ye yennyini ne gavumenti bemanyi nti babi wayagala okukakasiza nti nno
nti abasajja be betegedde tubalabisiza ne betegeera bagamba bwe bati babalimba ki mbuno ki oyo Kyagulanyi teyabadde ne Museveni kwegamba okubeera ne Museveni kwegamba kibi to the extent nti ne NRM teyagala mwekulubeesezaako babi asiba ne Museveni kwegamba kibi okubeera naye nabo bennyini bakimanyi nti nno kibi bakimanyi nti ekisajja kyafuuka kirala tulabisizza omusajja buli muntu n'amanya wabula ye nkola naye ne yenjagala kawogo naye ekisajja kibi tebakyalina kye batugamba kyovula bayazze eggwanga lyonna lyetabuddetabudde talina kye yayogedde talina solutioni juzi Kiwanda yali ku BBS telefayina n'agamba bw'ati aha bulijjo nninda omanyi NUP ffe wano mu Buganda yatugoba ffe mu Buganda yatugoba kuba kati ffe mu Buganda NRM ffe opposition naye bba abali mu leading government mu Buganda bakoze eki ne mmanya kati mwenaalimu tewakyaliyo omugezi ate tewakyaliyo omusiru wabula byonna waliyo biwutta kuba waliyo omusiru ng'osobola omuzza engulu waliwo omusiru ng'osobola okumubuulira n'omuzza engulu n'omugamba maana yana mye maana yana mye nakimanya n'agamba ekyo ekigambo oyo omusiru asobola okudda engulu naye ekiwutta bwe kimala okuwutta tekidda ngulu nedda tekiddangu iddala ddala banonya n'ebyokwogera ku mpewo nebibabula Kiwanda najja n'ayogera wabula omwana we naddayo n'amugamba kulikayo daddy naye era n'avevenga nti nvuddeyo NUP esolooza omusolo mu Buganda kakati NUP ekoze ekinga enguudo mbi NUP ffe yatugobawo wano twavaawo naye kakati enguudo mbi tekuli masannyalaze ekibuga Kampala kiwunya naye NUP yeri mu gavumenti naye kisajja gwe Kiwanda olya mmere ki era bwe njimanya maama Ebeni nkubuulirirawo omwana wange tuddeyo gimuwa oyo omusajja bw'aba anywa obuugi Ebeni taddamu kunywa buugi sinza kukikkiriza ekyo sisobola mbu ne bannange nnatunudde Kiwanda ne ngamba naye NBS BBS mukolerani BBS mukolerani okutwetera omuntu omusiru okutwala airtime ng'abantu abagezi abasobola okubaka ebintu bye bagamba eggwanga weebali yagambye ekibuga kiwunya NUP yatusuubiza ekibuga ekirungi baatugoba mu kibuga bakivunze naye bannange mukama nabo bennyini tebakyalina kye batugamba bamuleeta ng'alina okujja omanyi oyo omusajja Kiwanda bamuteekawo muteekamu busiru talina posti yonna yasigaza kuzunga kwogera bya kisiru kubanga bo tewakyali abyogera ye gwe baleeta n'omuwulira ku lutindo n'omuwulira ku mugga n'omuwulira kuzimba ensi yo n'agenda kuzimbulula ensi yo n'agenda kukunga n'agenda kagundi yenna yenna yaliyo kiki ye musiru yali awo ye musiru waabwe gwe boogeza ebyekisiru yagambye ekibuga kiwunya NUP mukulembera wano mukulembera NUP mugiwa omusolo MP esolozo lwaki mwakwate ate gwanika mbu emyezi kale tukkiriza yeffe kwegamba emyezi gino omwaka ogumu gwe tubadde mu leading government ffe twabomola ekibuga Kampala okusinga mu abakirimu emyaka 3-5 naye Kiwanda olya mmere ki ate Kiwanda bamugololera ssebo abeera agolodde kubanga nandibadde ngamba oba engoye ze zibeeramu ebiku ng'ekiku kyamuyingira mu bwongo nekiri obwongo engoye engolole ekiku tekiyimirira wali muliro kakati Kiwanda kiki ekikusumbuwa kiki ekikulu ekikusumbuwa olumu nayo kya maama yali yeebasa omwana amusisiitiriza ku kitanda wire nkwatiraako ettaala ngende nebasa omwana ne mutwala ngenda yeebasa omwana sisita wange asemba nengenda njokya kasubi wansi baswanga ku kitanda nga kulika ebisubi olusenke nga lwonna lugize bwe luti wansi eri lulengejja nenjokyayo kamu nenkazikiza nenjokyayo akalala nenkazikiza nenjokya bubiri busatu nembuzikiza nenjokya buna butaano nembuzikiza kati akamu kone kambuka nga sikalabye aba yeebasa omwana agenda okuwulira ebbugumu obulidi ate nayo tulo twali tulinga otumutwalirira nenkuba obulidi nenwana n'omuliro ogulinya kama agenda okutunulayo ng'ekitanda kituntumuka n'ajjako omwana n'amuteeka
kutaka nazikiza ekitanda kye. Nazikiza ekitanda. Nafulumye bweru. Nantwala ku ntumu y'emizingonyo. Nalyoka nkwata omukono. Nalyoka akubanze. Nakubanze. Nambuuza wili. Wili ogudde ddalu. Oyagala kunjokya. Oyagala kunjokera mwana. Ogudde ddalu. Aha. Ningamba jine mige jinkubyo bwe mugati mama ngudde ddalu. Ajja kunsonyiwa. Ne mugamba ye mama ngudde ddalu nangamba. Kati sikuba gwe. Nkuba muzimu gwa ddalu. Ne mugamba mama sigudde ddalu. Mama ndi mulamu nangamba. Kati bwoba oli mulamu nga togudde ddalu. Kati atereka kube kubanga okikoze okimanyi. Kati ne nebuuza nkole ki ngudde ddalu oba sigudde ddalu. Kiwanda ogudde ddalu oba togudde ddalu. Kiwanda ogudde ddalu oba togudde ddalu. Ku bibiri kiki ekiriwo. Kiwanda walibanga ogudde ddalu. Tukubenga tukuba ddalu oba tukubenga tukuba gwe kiwanda. NUPA yabomola ekibuga. NUPA kunganyiza kasasiro mu kibuga. Bwe mba temwina byakwogera mu sirike. Oli yagambye bane tugenda okulya akalulu kano mu amuru. N'otambula mu amuru munna ng'onoonya we NUPA tumulabako. Kati lwaki NRM tetwayitawo anopozi gye okubeera okubonya abonye ssente ng'eno tewaliyo NUP. Ne ngamba bannaaye nga kibi NUP etuuka ddi mu amuru. Omusajja omu y'omu najja todongo n'agamba bannange sibo NUP balio teyefudde NUP. Leero nfunye abavubuka abasoba mu kikumi naye bavudde mu NUP ne bayingira NRM. Na ye todongo ogudde ddalu oba oli mulamu todongo. Naye lwaki ye Museveni akola n'abasiru bokka? Lwaki akola kino kye mbagamba ebiseera by'okulabisa Museveni biwudde. Bannange ne wabaawo omuntu akkirira mu kiwonvu omu bw'ati oyinza okulaba bwe bakugoberera. Kubanga ensi yonna ekimanyi. Ensi Museveni tumulabisizza ensi yonna yonna naye yennyini yeemanyi nti mubi. Naye nyini yemanyi nti no mubi. Nkugambye ennaku zino zonna Gashumba abadde ayomba. Omuntu ng'otula ne Museveni. Nze ndi NRM naye ng'omuntu otula ne Museveni. NUPA otula ne Museveni. Ate akati ate oba mutula ne Museveni. Nimbabuuza kyatandika ddi kyawandiikibwawo mu Constitution nti okutula ne Museveni kibi. Abe NRM be bakyogera. Tubeera nabo eyo mu busenge ssebo. Tubeera nabo eyo nga beekwese mu busenge. Kwa gamba ekyo kitutiise. Nedda owe NUP oba yatula ne Museveni ffe twagala kujjako Museveni kuba kizibu kya Uganda. Ate nze natula naye nze situlangako naye. Kati ebiseera by'okulabisa byaweddewo. Twagala buli alina kye yakola ng'oleeta Museveni gw'osooka ku front line. Nga bwe mwesongola jjuuzi ne mukulembera ne ku luno mwesongole mujje mutubuulire. Kubanga abantu mwabasanga mu byabwe ng'abantu bagamba naye akasajja akanyarwanda ako kayinza okuba nga tekajja kuba kangu. Ate ffe abanyankole mutwesonyiwa akakasajja twakagoba. Ebintu bino mwandibadde musooka ne mubitujjamu. Ekyagala bituleetesaamu nti ate ko ke kaabituyingizaamu. Abanyankole baakagoberawo. Abaganda ne mugamba Tumaze okukalaba tujja kajja ku mangu akasajja. Ekikulu kalina akawalaata tujja kajja ku mangu. Kati mu mukaleke kajje bwe kamala okutuuka ffe tujja kajja ku naye katugire ku bote kubanga bote kye kizibu. Abaganda ne bagamba aka akasajja bwe nkalaba tekajja kuba kangu. Akasajja kajja kuba kangu. Ne mukulembera nga muyita mu institution zezo abamadiini. Kalicho institution. Kati muveeyo. Mujenga bwe mwakaleeta. Mudemu mutambule ekiro. Mwatambula nga kiro. Kanda ye muzeeyi. Nze Ssaabagabo. Tebogera mannya bogera taito. Nze Ssaabagabo. Mbadde njagala ompeeyo abaana wano. Omanyi obote amanyira. Boboto ono. Oyina mumu n'abaana musanvu. Tuweko tugenda kugana ne kali ya kasajja. Tujja kajja ko mangu. Ssaabagabo gw'ogambye. Wire. Jangu neyo munno gundi ne gundi mujje. Mugende ne Ssaabagabo. Ssaabagabo gy'abatwala gye muba mulaga. N'omulala oweri najja. Abeeno. Ani. Nze mitube esatu. Bwayogeranga tayito nkugambye bino ebintu mbimanyi.
Aba basajja abemiruka beyitanga mannya ga miruka mitube esatu sabagabo simanyani sabawali nze sabawali sabawali buwama sabagabo kawumba mitube esatu bunjako ate mugamba sibimanyi mbimanyi he nze munange nze sabawali sabawali musajja wakabaka chichi buladde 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 chichi bade njagala bana kati sabawali damu tambule. Hey, saba gabo da mota ambule. Saba gabo, ate saba gabo weka umbabali ba muita venari nga musajja mu Nyarwanda. Ye yakunga nyanga abantu kucharo. Mutabani wa venari situko utambule, okole venari che yakola tujeko museve. Hey, aina abana venari ya zara. Kakati abana viva gamba, abana imtaoni wakatongulo batu vele ndeche. Venari mumani. Ye yalinga saba gabo, nga yakwata nga abantu wa msolo, guni nga tamanyi Uganda na agamba. Mbademba sibi sibi gai. Mbademba sibi sibi gai katinja kuwa sibi subu gwegwe. Duli mbademba sibi sabi yai. Ne katibumanga mta nisokudu kano kujira. Katingenda basi sibi sabu gugwa. Nja kuwa sibi sabu gwegwe. Ate nalimu wana mtu na imbi manye imbi jukira. Buli ya inache ya kora. Kumuseveni. Esawo yoku labisi wedewu. O kulabisa kuwedewu museveni. Tumu manye mubi na yeye njini ye manye tino mubi. Hei na yeye manye tino mubi. Musabe na ya kukubile simu na gamba. Halo. Mbade njagala kusisinka na na ye. Si ya gala chitegele kikenti na kusisinka nye. Kubasa ya gala bachimanyi. Na yeye njini ya chimanyi. Bandange luli edda. Kugambi nzebe nalim pasinga ututuwa pasingira. Katende. Chiringende. Na mkwata mungalo wate. Tuaduke misinde. Bwe nadda yewa kumauli lenga gaja kubila wongkera. Echaru mtu yeri ya ina TV nga limu mailu musanvu. Tata nyatukiza na tugamba mugende mulabe kumawuriri. Nga wako hata wile mungaro. Tukuru na naba sawa zari nga kumi. Kuvate enze sali munabi murungi. Sawa kumi na lima zofu naba. Kati netulio katuduke misindo kugende ukulaba mawuriri kukabraka and white. Kari ya wamuchara na jita. Lerote yali wa nasaza. Netutula kumawuriri. Abana bonna kusumira nga bagamba banayi okimanyi oyo omwana Museveni yamukutte mu ngalo Museveni yamukutte mu ngalo twamulabye yakwatako mu ngalo naye bannange si bannange nakwata kaguta mu ngalo nze nevuma olunaku nakwata kaguta mu ngalo bannange era ndi road nangoba okuwakananga ndi wa boda boda namala juzi kyagulanyi bannange kyagulanyi saved my life. Ofanga tukute kaguta mungaro. Ingalo za kaguta cheza ankora. Nempesa ne kumiaka nsambu mwe tano kuru kubanga na kuata kaguta mungaro. Bandango ofanga tukute kaguta mungaro. Hey! Ngenzo kumi au katikati kumi na musambu ze jendi mukati. Na wama tukeri mchinana mwemi kachinana mwebili. Miaka ngazi nani wenti hindi kuboda. Muzei jeba likali na jeba. Muzei ntuwala kena tete. Ngeche chintu chari chigenda na kuntu meza akoro. Munga ngenda ndo uza nengamba na idara mukama. Kwe gamba kati nze ndi muzeye sawazi. Kwe gamba kati mukama nze ndi muzeye. Nga mpuri anjaga lwa mtu wapita muzeye mulekewo. Mulekewo ano nye boda boda indara nengamba na yate wakati walichi akulia. Nemvu ganga nyize. Ofanga tukuteka guta mungaro. Bobo wakanango kama ati bienjo gera nimba. Gendo buze nduga. Nduga ya gamba kasta ya darandi rudi na goba. Obwana wange munange obusule njala. Banange kaguta mungaro. Ufanga tukute kaguta mungaro. Esawezo kulabisa Museveni za weddeko. Esawezi sigade wano tulude wonyo. Mukama ya gamba Israeli wati. Echamateke sura muna esura muenda. Echamateka esura muenda. Esura muenda. Yabagamba Musa. Musa. Musituka wano murude wonyo. Kagamba temutambulanga mukyali wano mutudde. Musa mukyali wano era muli wano. Kati musituka wano mutambule mugende muyingire ensije nabawadde. Ensije mbawa muli wano mutudde. Ebbanga lino yonna mukyali wano mutudde. Wano murude wonyo. Mwarude wonyo musituka mutambule mugende. Naye banayigana mumanyi nti tuludde wano awantu. Mumanyi tuludde wano nga buli omu Goliasa ali wali bweyegirisa bwatuvuma mugende muli muwogo mwena ne mudduka ne muyingira ensisira bannange mu bannange lwe munakitegeera
nga UPDF ebeebaza nti naye bannange mwebale. Kubanga UPDF tusobola okubeera wano nga UPDF eri nkoto. Ngeri nkoto. Ngeri nze omuntu amubejjinja mu kyenyi yeekuba enkoto agwe nga yeevuunise. Hey, nze UPDF njogera nayo. Leero wali abali esumaali bakeera kumbuuzaako. Oh, pasita waffe mukama yeebazibwe. Pasita bannange otwogerako ne tuwuliranga. Otwogeredde eno abasajja obatadde ku bunkenke kati nabawadde esasipe. Nabawadde esasipe fayiro nziina ku mmeeza bwe ziti. Nabawadde esasipe kutta Munnayuganda. Mutamutya Munnayuganda atalina ky'akoze. Hey. Nabawadde esasipe era buli omu agamba tokyagira gundi zaffe nedda. Afande ara o fulani agamba yi bannaye. Soko gamba abaana balekera okuli fujjo ku Bannayuganda. Munkolere ekiwandiiko mu buwandiike nkiteke mu fayiro wano. Nziremu tubalwanirire. Nange nabataatulukuse nkimanyi mwe munzaala naye nabataatulukuse kati. Essaawa video ya leero ebaddemu bino ebintu bino bye bibadde ebinyusi. Essaawa y'okulabisa eweddeko. Buli alina kye yakola situka okikole. Situka okikole neera. Kubanga agaali amalusu gafuuse engeregeze. Agaali amalusu gafuuse engeregeze kati musituke. Musituke nga bwe mwabikola luli mujje mu bikole leero. Tukikole neera. Bwe mugaana mwe structure ezikutte Museveni kati ekyo kyetu Bannayuganda kati tukyuse feeza eri tugimaliriza. Feeza eri ey'okulabisa ewedde kati tutandika tutya okukwata. Museveni bwe yali akuba obote teyakuba obote yakuba structure obote n'adduka. Nkiddemu Museveni bwe yali akuba obote emyaka etaano yakubanga structure. Yakubanga structure z'obote omugamba obugambi ku kyalo nti oyo wa UPC. Gendo babuuze kye yakola omuntu wa. Waliwo omusajja kiyamaani bamwogerako nnyo oba weebusiika awo. Weekiwoko. Oba busiika. Yamukima misana tuku. Misana tuku. Ye n'essaawa kati naffe tukube structures ze. Tukube structures ze. Tetwagala kumanya oba sirwadda munene kwenkana ki. Tetwagala kumanya oba ekkanisa nnene kwenkana ki. Kasite efuuka empuku y'abanyazi. Yesu ye yasooka okuba ekkanisa. N'agikuba n'abafulumya ebweru. Kiki eno mpuku y'abanyazi. Ffe temutunyumiza kazimba mugalu. Tumuwadde chance akole luumu kye yakola. Bwe kiba kigaanye kati ffe tujja kuba tutegedde ate ebintu bye njogera mbitegeeza. Kubanga waliwo ripoti eri ku mmeeza ya Museveni nange njiyina wano eyina okutuukirira. Eyina okutuukirira era bwe mubangako omuntu gwe mulaba nga akkiridde mu kiwonvu ng'alina envuumuulo nammwe UPDF mwe muyimirire enkoto w'omusajja ono bw'akuba ejjinja mwe mukube omutwe mukube enkoona alina kugwa nga yeevuunise singa yeegalise agwe nga yeevuunise. Essaawa ey'okulabisa eweddeko eyo yo eweddeko. Tulina okukolera ddala enkola ey'Abayisirayiri. Omuyisirayiri bw'omutwalako poloti y'ettaka atwala yiika. Kasitojja n'omutwalako poloti y'ettaka ewuwo bwajja atwala yiika bwe batyo bwe bagaziye. Era kati bw'oba olwana nabo omakinga sure nti bakube bukubi naye tokwata ku ttaka. Bw'omukuba n'amenyeko omukono n'amenyeko olugala akumenya mukono. Bo tebakaayana naawe. Nkugambye bw'omusalako olugala akusalako mutwe. Obutaddayo kubamanyirira ddala. Museveni Bayibuli egamba bw'eti Yesu yasomesa n'agamba bw'ati. Omuntu tumuwenga ekisuukundiddwa eky'omuyiika ate ekikkatiddwa. Tutuule Museveni kyatuwadde. Gwe wenna nga Museveni alina kyakukoze oba kyakukoledde. Amwebaza mwebaze. Nga omuddiza ekisuukundiddwa ekikkatiddwa ate nga kyamuyiika. Bw'obanga olina ky'oyagala omukola nga toyina bw'omutuukako kikole structure.
Yebo yalemwa kutuka kwa obote ya chikola structure obote ya duka. Masajja bebe njini bebate kwa obote mu obote yali ya wachaje watu nebamu yola yola nebamu yola yola webati webati nebamu yola yola nebamu moto ka nebasi imbura. Chichi structure zigudde. Structure nebamu gamba tugenda mu banka wano kuteka yo sente. Na bagamba banka ngo tuzitako na awe banka eri wano mukono. Akirukange mukono bayita okubanga bamutadeda mu moto ka nebamu gamba gwe kakana tugenda lugazi. Atugenda wano mbiko. Jira wati eri wali ku rutindo eri wali kuka nebamuvuga. Paka bwe batuke bushe ne bamugamba duka tutunula mabega duka genda chichi structure zigudde bobo wilango inacho yagaloka mbabulira abana bamwe bebayola mu drone mu 7 si abamanyi nti nalieri na yali na structure wowuli ezo na yakereka gambe panaki mu 7 kyo mbamula banga ali comfortable nyo ku bintu ebitambula mu gwanga akimanyi yabikola. Gundi afude wewe nga manya ha gundi ya musunye gundi ya mutemye government teinza kubera mu comfortable place wetu nga abantu baba teme bijambia accident zita gundi bamubuzi zao gundi ekijibera mu comfortable gundi kubanga yebikola abuzo waffe abulwo uwe hey bakere kumacha nga kiwanda inogenda ku BBS banange kiwanda tacharabika wiki namba. Esimu zote ziriko. Gwe mchala gwe chiwanda aliwa. Ya vawa nongre tugambia. Agenze kurutindo. Te ya koma u. Me kurutindo te ya tuka. Kati Museve ni ategirenti kakati. Agaba damalusu gata niso kufuke ngeregeze. Na yebo anata andiko bila baja kukiriza. Nti waliwe chiriwo. Obote ya gamba. Abababibiba nkoko. Ya geno kulaba angababada ababibiba nkoko. Na gamba banka. Banka bajitutti kwe gamba bana basitudde banka na manya bano siba be banko kokati enkoko bazivako atenga nazo bazibako na banka bajimenye chogamba buno bwana busobola kumenya banka awu yakakasiza nti dekandeta ba South Korea ndalita ba South Korea ne baba kuba na gamba na ba South Korea baba mazeu kati ndalite bachi na manya bwe bako ba structure ya chimanya esawo yokulabise weddewo. Atefu tunakaba paka dinga bote bakaba. Ifetuka ababoba zimba bizimbe. Ifetuka ababoba Ifetuka ababo bagaziwa. Olo lutalo lulituka di. Bange lena kwa makumi anali yetumaza wonga goliasa atukanga kanga. Wate kukuba wabantu abakira mchiwongo. Mukama Katonda wa Ibrahimu na Isa kani Yakobo mkweba ziza tata. Mukama tuchitegede. Daudi yalete chirungo echipia mulutalo ya gamba. Aha. Ono musajja simulumba lwa kuba nyize nnyo kuba tera simubanja. Chichi mulumba lwa Katonda wa Isiraeli gwasomozeza. Yes. Kato yalete ekigambo yakwata olutalo na luwa Katonda. Saulo yali yalu owuninga ngalowooza lulwe. Bwe ntwalayo abaana ne baba kuba Isiraeli ngenda gigamba ntya. Bwe ntwalayo abaana bonna ne bagwawo omusajja nga mukambwe. Dawudi yalete ekirungo ekirala n'agamba oba bagwawo bagwewo luno olutalo si lwaffe. Tukirene na nyini luo kurutalo kwa ali. Yisraeli kuru tiafiru wa muzi. Tiafiru wa. Tiafiru wa kubana haka alika semba yobu to. Kadawudi kekachikola. Katumamune wa mtu ndegu guli yaso roku wangu wangu. Buli guli yaso munena inayo kadawudi akatono. Akasobola mukiriza kutaka. Wabulama mtu ndegu guli yaso muwangu. Mbolo kuba ainoru nyagoru wa kilo vitano. Aina sepewo eringa nge neda. Nkugambye yali aina sepewo nga ezito wanga kasolya ke nyumba. Saulo nagamba mama. Yo gusajja guno gwakula. Bible gamba kumacha na akawunge ezinga jana ababuza bonna ne badduka. Ne babanga nga bamwogera ko bagamba tumusonga mu. Katusonga mu musajja bwajja nawe. Oba ne wabaki. Gutomanyi kugeya. Hato tunulayo. Tunula wansi nze kugamba uli wali ngo musajja abatiisa Daudi nagamba kwa gamba ebbanga lya miaka 40 muli wano ebbanga lya nnaku 40 olutalo lwa Katonda tuluyingire mu ajjadukole ajja kukola ekintu Goliasi munene kituufu omwana atandise n'okwewaana amajegange nze n'amajegange
nebana. Kwa gamba fetuwa zaali royo mwana. Fetuwa zaali abana waffe. Bayingirama je gweyo mwana. Nila nebya UPDF bitudde. Bitabali na sente. Gundi agenda kusasula nebimutta. Kati muli basirikale beki ekyana. Nebana ngati ate banange UPDF ejogeddwa. Tujogeddwa ne UPDF ejogeddwa. Mbu ago majego wa LDU. Kakati sagiri meja abuza wanji. Hey, chijeno chili yao. Chichi, chijeno cho wa LDU. Mbu LDU ye ini chaji, land forces. Chovula baba jabba kubira nye Kongo babate baba maleo. He Somalia ba. Land forces abela tiyo wa LDU nga ya wa komandi nga ya. Kutiaba webi la girochi. Wama mukama nsabidde abantu abanyigirizibwa abalumizibwa mu linnya lya Yesu basisinkane mukama obasumulule ababanjibwa ab'emitima egimenyese mukama abantu balina embeera ze bayitamu ez'enjawulo nkusaba obasisinkane mu linnya lya Yesu obaze obulamu wali wano omuntu alina olutwe nga buli kintu bamuwaayiriza he bamuvuma nga talina kyakoze bamugoba waatudde yibwa atuuka agenda okuba nga na gamba bana atikati nzavu kunaba nene kubane ne yenga ye buli watu mulinya la Yesu nkusabide chintu echo chikuveeko he nange mpito omuliro lero gwa jamaada gwoche chintu atenzera lwache lero sita kumuliro nange nguyise lero mulinya la Yesu mpiso omuliro gwochoche ate lwachigwe abera nga gwabonabona gwo wabye kino gwo wakoze kiri gwo wakoze kiri nedda muri nyere Yesu ekyo kiveewo tofumbirwa aha mukama waliwo omukyala omwana omwala nga weddeko emirembe kiki ayagala kufumbirwa njagala wanule ogusajja gwa matuke saidi gwa matuke saidi tegumuleka watu de gumutwale abo bave mu diro ono nina abalala muri nyere Yesu mugende mufumbirwe namwe mugende muwase mugenda mufumbirwa temu wase mu linnya lya Yesu. Mukama, buli muntu musisinkane ng'obunafu bwe buli, ng'okulemererwa kwe bwe kuli, ng'amaanyi ge bwe gali, mu linnya lya Yesu mwana Katonda ayinza byonna. Buli omu musanyuse. In Jesus' name. Amen. Katonda omulungi ow'ekisa abawa omukisa, tujja kusinkana enkya, essaawa ze zimu, eza bulijjo. Bw'oba oli ng'oyinza okuyamba omuntu ali mu mbeera nga gye mbagambye, talina kiwandiiko. Taina wasura byamusobedde bamujjeko buli kimu kyonna bakibbye so akati okuprocessing ebirala oba ku embassy oba Vietnam bayinayo oba Uganda tumutase jangu nkuwa enamba ye tumutase Katonda mungi w'ekisaba mpere omukisa sigadenze ESPC mubire by band politics I sign out.